Nangaba kusibudde naye bwera eraga nti ozadde omwana ozadde omwana muwala eraga nti ozadde omulamu gaye mulago okole gaye noonya omwamu siwonanga ekyomusulu ekyomusulu ogwali omusulu katiko masira ogwali omusulu katiko masira kwatagana nabo sibagala kujja wange obaleese otya Mbadde njagala tumalirize kuba y'ensonga malirize ku nsonga kyate nsonga kije sitategera gye twagala omaliriza tolina ky'omanyi mukwano sirina kyemmanyi naye nga abato bategera bulungi mbategera naye sibagala kusala wange nabakowakoowa dda wano mu maka gange sagala na banninyi bakola ki balina bye bankolaakola ebintu ebitategeerekeka bampayiriza mbumbaloga biki sibitegeera naye nga gwe toli mulogo nze sobola kuloga munaaye asobola kyenjagala twogera olunaku olwaleero kigambibwa nti gwe nanyini ekyo tekisoboka nzisobola nange mbitya ate muloge tusobita naye nga nokisindikira asobola tosobola tebakibuulya buwulizi nti tuloga ate bakikirizamu kuba tuli badiventi abadiventi tebakkiriziganya gwe nanyini kusindika musota gwe nanyini kugamba gwe mulogo akyasinze ku kyalo kino nze munaye mukwano sobola nakuloga munaye ffe waffe tulina eddiini nyingi tetuloga abadiventi be tebabikola ankoniriza nnyo omulungi alawa Delta TV program eno eyitibwa ebintu bizibu nze nasaliridia bujja kutuusaako tukwebaza nnyo nyini ddala nti webale nnyo webayi ddala ate okutuwa obudde oyinza okunanga nyambadde bweti nogamba bannaye omwana abadde atya nolaba ali sayidi eno nogamba mulasita kiki aye nolaba ali sayidi eno nogamba ate kabaka abadde ki alinga kabaka naye nga njagala okwanjulira show olunaku olwaleero ebbanga liise giringa myaka emeka ebiri giringa myaka ndowooza ebiri oba esatu okuva lwe twakuleetera show gye mwatya ennyo gye mwewunya ennyo nga mwebuuza kintu kino kyakolebwa kitya gye kiri tekiriiyo abaffe batufeera bufezi oba abalala ne bagamba nti abaana abato ku myaka egyo okuba nti batuuka ku ddogo erituukaawo abaana baba batya olunaku olwaleero njagala ate nkugambe nti ffe twatuuse dda saidi zeno ennakawuka lwaki tuze ennakawuka nga tunoonya ayitibwa Ssalongo Nsiko bagamba omuntu abeera Ssalongo tebatabako mwami tuze tunoonya Ssalongo Nsiko yaani gwe yalaba vidiyo eno eyalaba emboozi kati munange okuba wati sigwe yabisindika lwaki mumpayiriza obulungi nali mwakola kiri okendo basindikire ngamuyingira muyani nabako wasibaganga sigwe yabiweza kati mutu wange okuba wati sigwe yabisindika essaawa eno yennyini tutuukiriza nga abantu bali basabye tunoonye ku Ssalongo Nsiko. Ssalongo Nsiko ono tumusanze waneeno ennakawuka ku lubiri lwe. Bingi byinza okwebuuza era bingi byemwebuuza kale nno twafunamuko obuzibu obutamufuna ekyeyo nga yakazanya buli muntu nga ayagala okumulaba buli muntu ayagala okubuuza like questions ze naye tetwasobola olunaku olwaleero kale nno tusobodde tutambudde mu nkuba era nga wotulaba abantu bayinza okwebuuza ati Nassali bayambadde atya bweti bwensazeewo so kuba nti nyingira olubiri ate nga sambadde bulungi oba nga situukiriza tuli naye wano Ssalongo Nsiko yaani akola biki muto mwana tu muto futubale tumanyi nti no bino ebintu by'empewo bikwata abantu bazeeyi bantu bakulu amaanyi agajjawa n'ebiringa ebyo essaawa eno yennyini byagenda osooka ate okutunnyonnyola ng'oba oliawo tetunaba kuyingira munda ate kulaba ki kigenda maaso kujjukiza katono nti wetutuukidde wano eno nga olubiri luno oba mu lubiri muno nga mulimu emikolo egigenda mu maaso gye sinnamanya oba giri ku ki naye nga byonna omukulu nanyini wano agenda kuba ate abitunnyonnyola. Ssalongo nsanze okulaba weewaawo nnyabo nange okusinkana ensebo oli muto nnyo nyinza okuba omuto mu myaka naye ate bakama bange abantulako bo nga ate bakadde nnyo kuba nze nalondebwa nga nkyali muto nnyo mu bufunze nti jjajjange Maliba Ddungu awummudde ekirulumba awo nno Kiboga
yalangirira nti omwana anaddako nga mulenzi ku kali mu biseera ebyo abakyala abaaliwo yalangirira nti omwana anaddako okuzaalibwa mu kika yenna atuumibwanga erinnya eryakazibwe. Kazibwe kitegeeza nti omuntu azibikira ebizibu byonna ebiba bizze mu famire. Kale amannya ebiseera ebisinga bagatuuma okusinziira naddala empewo bwe ziba zirambisa ensonga zaazo. N'erinnya Ssalongo Nsiko lijja litya nti Ssalongo Nsiko gwe musambwa gwensamira. Nsiko kitegeeza ettale mwe tubeera, naye aba musajja mukulu muwanga bwakka mu kunoga eddagala afuuka Nsiko. Awo nno erinnya bwe liva nti Ssalongo Nsiko. Naye ng'abeera muwanga aba musajja muvumuzi, aba musajja mulaguzi. Kwegamba nti tetukkiriziganya nnyo mu bantu baloga bannaabwe. Singa oba osobezza ku munno omusango naawe gukusalibwa oleke kuddamu kikola bala kyova olaba n'abakyala abo ababiri omutawana ogwo abaliko nti waaliwo okulogaŋŋana. Ffe tetutakkiririzaamu. Temukkiriza mu kulogaŋŋana. Kati wano wali obonereza oba mwali mumuyigiriza? Kwegamba kubonereza kwennyini lwa nsonga nti tetwagala akiddemu mulundi mulala kikola balala. Abantu bangi nnyo beebuuza ne bagamba nti ate okukola ebintu nga bya kikulu nogamba omwana abadde ki? Omugigi guno ate twebaza nnyo nti Kabaka yagutuwa nti gwabavubuka. Naye ate ekyewuunyisa nti n'empewo zennyini zaddira ddala mu bavubuka olw'ensonga zagenda okuzuula nti zo z'amaanyi nnyo. Bwe zaatuulanga mu bakadde zaabayuyanga nnyo okukakkananga n'amagumba abamu gamenyese. So kati balonda bavubuka era n'ennyimba ffe tuzimba bulijjo tijjajja wakwata muto nywereza ddala. Jajja wakwata muto nywereza ddala. Nga tukyali ku mulama nga tunalondola bintu birala. Ebintu bino eno osituka busitusi obeereyo mu kiro n'ogamba nti no musota guugo ogenda olumbe gundi. Kintu kino kiri kitya? Tosobola kkeera bukeezi ku makya nti ofuuka omusamize. Kubanza ate akugamba nali sikkiriziganya na muntu nga ne bwe ndaba bulabi muntu ayambadde lubugo oba anywa emmindi sisembera na waali. Kino kyenkutegeeza nti nagezaako nnyo okuyita mu mbeera ey'obuto okulabika nti nsobola okusoma n'empewo zannwanyisanga naye nga nangewo omanyi ddalu nzira empewo okuba nti ntuulira ddala ku kiwa okutereera zanzija Bulaaya nali Sweden mu kibuga kye bayita Stockholm. Eyo nno gye nava nga buli kimu kigaanyi nenkomawo nga sina wadde omunwe gw'ennusu nentandika buto era nensigala nga nkyakalambidde mpaka zamaliza zimenya okugulu. Bulaaya nga olunkomyewo mu Uganda zamaliza zimenya okugulu. Era abasinga bandaba nga ntambula nga mpenyera balowooza nti oba soga lya bavubuka n'esi bwe kiri. Amazima gali nti empewo zaali mu kumbonereza nsobola otuula ku kiwu nezitakoma ku ekyo n'omukono ne gumenyeka guno ne gukyuka ne gukonawa paka ne ngamba kantuule enkola emirimu gy'abajjajjange. Mpozi mu kuba nti nno ngenze nga nzirukanya embeera y'obujjajja nsobodde okuba nti tubuludde enzikiriza y'obujjajjaffe era yawandiikiddwa mu mateeka eyitibwa Sooka Cultural Region era nga bannasooka bonna baasiima nga nze Ssaabakabona waayo nzikiriza eyo eya Sooka. Bangi abagobezi tulina bangi naye ng'ekikulu mu byonna si lwakuba nti twagala bagolobezi naye twagala abantu bategeera obuwangwa bwabwe n'ennono. Gwani? Amannya tayitayo gy'ogambye mwezi Ssaabakabona kitegeeza nti akulira bakabona oba bakabona ababonekererwako ensonga z'obujjajja. Ssaabakabona. Weewaawo. Kati Ssaabakabona Jjumba ye aliwa? Ssaabakabona Jjumba ali mu nzikiriza eya tondizimu era kwegamba tetuwakana naye. Twawakanira ddala lwa nsonga tondizimu tekitegeerekeka naye Sooka kitegeeza oyo ayasookawo kitegeeza ye Katonda ayasookawo. Kati tondizimu simanyi kyekikola ki wabula nkunnyonnyola ekyo ffe kye tulimu. Naye nga mwenda muli basawo ba kinnansi? Ffenna tuli basawo ba kinnansi. Mwenda mwasamira? Ffenna twasamira naye ate musamira ne baba baana nga bazaaliddwa balongo buli omu avaayo n'omukisa gwe. Njaga tudde ku kiri ozuukuka kiro osaba bajjajjaabo musota gutambula gutya amaanyi ago gatambuza omusota okugenda ogutalabangako
njagala amanya fe mu bujjajja fe tulina kye tuyita okukkaliza lubaalu lw'empewo kiba kitegeeza nti uyo muntu ayise mu mitendera gyonna mu bufunze ebiseera ebisinga jjajja asooka n'akuwa obubaka n'ogenda nga mu nsozi ez'enjawulo okugenda mu nsozi ez'enjawulo tekuba kulambula kuba kukuŋŋaanya buyinza obw'abajjajjaffe bwe baatambulanga nabo kuva edda nedda bajjajjaffe amaanyi bagayina era baayogeranga bwogezi kigambo nti mwana wange genda owone era n'owona newankubadde ensangi zino byagenda bikyukamu nti wogamba omuntu nti genda owone nga tomuwadde eddagala alabira ddala gwe nga atakola naye ng'amazima gali nti eddagala si lyerikola lyokka wabula obuyinza bw'abajjajjaffe abantu bavayo ne bagamba naye nassali banaye bukyotufeera leero otufeze luno tekisooka nabeerawo notatya namusota bane nange omusota nagutya mala okuba temwala bakyali mu field naye tenalina okukola oba kitegera obasaana nange nina bajjajjanga tewali kyenjagala okutegeeza nassali omanyi nti tewali muntu yenna ali mu ggwanga wano kewabeere Bulaaya atalina bujjajjabwe lwa nsonga teri muntu yabuuka bubusi mu ggulu n'agwa ku ttaka kuno kitegeeza buli muntu alina obuwanga bwe gye yava aba alina jjajjaawe kati jjajjawo bw'abanga aseeredde n'afa olwo afuuka sitaani taba sitaani kitegeeza olina okuba nga okyamujjukira akaba ekiseera kyonna nga bw'olaba bannaffe bonna enzikiriza ez'enjawulo nti babaako n'ennaku ne ze bajjukiramu abatume tuba tukiyita bwe tutyo weewaawo amazima gali nti bino si bya kifere wabula obujjajja bweyogerera nti bajjajja baava mu eri embeera beeyogerera ensonga zaabwe ze baagala bassa obubaka basobola okujja kujjoba asobola n'okwebonekera awo n'omulabira ddala kwegamba batambula mu ntambula za njawulo batambulira mu misota batambulira mu ngo kwegamba waliwo ebintu ebimu bye tutalina nakugenda mu nnyo kuba bo balina bye beesigaliza nga bw'olaba Mukama Katonda bwe yeesigaliza obuyinza bwe obw'okufa ate n'okuzaalibwa. Omuntu bw'atunulira Ssalongo Nsiko njagala okugyawo era kiri nti lwaki oluddewo nina ebyentera okugamba abantu nti togenda kugwa bugwi ku muntu omugambe ssebo tunnyonyere kino nakiri bantu bakulu babeera n'ebyokukola so wasaidawo nakugamba nti leero jangu ng'otambula ogenda so kansibe nti banaye mukitegedde bulungi nnyo ate era abantu abaalaba akantu kaneeno ng'omukyalo oli ateredde bulungi era mwebuuza tunnyonnyolemu-kkaawo bwetwatuuka ku nzikiriziganya n'ogamba nti okay osanga aboneredde katukwate ekintu kino ate tukole ki tukijjawo mpozi bw'abanga omuntu yeenenyezza ekibi kye kuba ne bajjajjaffe bagamba nti ayeetonda asonyiyibwa tetugamba bugambi nti nno tukusonyiye naye wabaawo emikolo egikolebwa okulabika nti embeera eyo evaawo kiringa wonooga nti omuntu bamukolimidde teriiyo ddagala livumula kikolimo wabula ekikolimo tukikolera omukolo guno wammanga nti omuntu oyo yennyini aba akukolimidde tukutegeeza nti gendayo omwetondere naye si mwetondera bwetondezi mutwalire ekintu kyasinga okwagala singa akugamba nti weebale mwana wange nkubuulira nti ekikolimo kiba kikoze eki kuba liri ekkonda liba limuwedde ku mutima. oyogedde ku kintu ky'Abebulaaya Abebulaaya tugenda banyumyako ndowooza nga tuli munda kubanga nabo balina ensonga zaabwe oba oliawo nti gwe Mukama yakuyamba wewabeererayo nofuna nawe bakubonereza kangambe bwe ntyo okumbonereza tekwali kw'amaanyi kubanga omuntu akumenya okugulu n'omukono kitegeeza ayagala kukulemesa kutambula nakwata naye nga mu byonna ki kukakkana otegeera obujjajjaabu era teri yayagala kugamba ategedde jjajjaawo ali mu mbeera mbi kizibu gusinze okusaasira n'okukola ki omwana atava ku mabega ga jjajjaawe weewaawo banaye kasibe nti mukitegedde bulungi nnyo Ssalongo Nsiko weewaawo obulamu bwetutambuliramu olunaku lwaleero si bwe bulungi ennyo nga wadde ebikolobero byeyongera obutabanguko mu maka ne bweyongera naye omuntu singa afuna obuzibu njogerako ebintu bya mirundi nga 3 obulwadde obunaamukwata ajja agenda mu ddwaliro bakebere malaria ezzungu ly'eŋŋamba buyinza okubula obulwadde obwo bubula omuntu ono ajja agendako mu church alondako bwaba tageza mu church agenda kuddukira eno gye muli bwe kiri abantu bano
ne batugamba bagamanya abakyala mweraguza nnyo gye tuddukira n'okweraguza tuba tugenze kwetaasa abantu balala bagenze kwetaasa naye embu abasawo b'ekinnansi mubuzabuzizza abantu ekisusse amazima gali nti nzirira ddala wali ku gundi nti abamu bagenda mu kyaki abantu bagenda mu masabo si nti eno kyaki gali kiri kyaki kya luzungu gonna masabo gonna masabiro era ekiba kibaleese kulabika nti basaba embeera ekoleki etereere ensonga lwaki sooka kwegamba nti yabbuluka kuba yaliwo ate teriiwo atali mu sooka wazira kukkiriza bukkiriza nti oli mu sooka naye kyateesawo sooka era kulwanyisa eyo embeera tugendagenda nga tusunsula bannaffe abo abatalimu kwegamba abatatuukiridde kubanga tugenza okizulwa nti abaana abasinga obungi abatuula ku myaliiro ogenda obeetegereza nga baali baweereza babajjajjaabwe nenza akutegeeza Ssalongo Nsiko siweerezangako jjajja yenna wabula empewo zaatuulanga ne zigamba kino kubanga teriyo omusawo akola lubaale ne bw'oliragawa wazira omusawo alambika bulambisi lubaale engeri gy'anaakolebwamu waba akweseza namugaa jjajja awonjesezza si bwe gutu bwe gwabanga kuba mugamba teriyo omusawo akwegamba akola lubaale yeekola yekka kuba bw'asaba ensumbi si musawo yagisaba lubaale yagikola ki bw'asaba emmindi si musawo yagisaba lubaale yagisaba kati omusawo ono alambika bulambisi aliwo okulambika obuufu bwennyini obutuufu mwaba alina okutambulira kuba ayinza okujja n'akwesa naddala nga lubaale yakaka kujjuba ayesa atere alabe gwenkutte mugezi musiru kyoba baga atakwata baki basiru lubaale takwata musiru eteriyo musamize musiru simbale sicho lyakaye taliyo takwata musiru ngoli awo katono okoleta ensonga z'abazzukulu ng'oli musiru gw'omusiru ate wanajja abasiru musiru walire ddala kale bwekityo bwe kiri nsirayo ku nsonga nti teriyo musawo akola lubaale yeekola yekka wabula tubaawo okulambika ensonga kuba ayinza okujja nagamba olw'okuba awulidde mu balya mmere ebigambo kubanga ne lubaala kwegamba yeegomba asobola okuwulira kyeyawulidde n'ayagala akyogere naga mumpe mwanyi ku swaani n'omugamba jjajja si bwe gutu bwe guli si bwe gwabanga tuddeyo ku nnono mwasabanga bibya oba mwasabanga bibbuluzi aba ayagala kwetegereza bennimu bategeera oba bibuyabuya si bakambwe wazira wobategeera ate obanyumirwa nnyo kubanga bwe bulamu bw'ensi eno bwekiri tuza kusaidia abannaffe bano because ekintu kino lwaki nze ndetanya abantu bwe bati bannaye nkugambye obulamu bwe tutambuliramu naye abafiire basusse abantu bagamba ddala okusamira bagenda ne basamira naye bakooye okusamira kubanga abantu bwe balimu like bye bakola tebiriiyo yekyo kyenkugamba nti nno bagamba nti bakooye lubaale kwegamba abantu bakoowu lwa nsonga tebafunye kyebeetaaga naye gwe nkutegeeza ali eyo bw'obanga tonnafuna kyeweetaaga si tekitegeeza nti nno byaggwayo kubanga ne bw'obanga abantu bakukyaye 10 era kubaako omu akwagala kitegeeza nti abatuufu gye bali naye be batono ddala nga bwe nkutegeeza nti abasinga obungi babeera baweereza bajjajja alabye jjajja bwakola ensonga naye n'atandika oyo omusuubira kukola ki kati be twagala okugenda nga twetegereza yenzikiriza eno egenda kusunsubamu abo abatuukiridde so ate n'abo abatatuukiridde bwe babanga beeteefuteefu ate era balabike nga bayita mu kusunsulwa kaakati abo banayita mu kusunsulwa bajja kuyitamu well kijja kuba oba oliawo kiyambye abali mulimu kati omuntu ali eyo atandika obutandisi awulidde nti bamuweereza bakyala tunyumya naganze nagendako egindi nekikola nagendako egindi omuntu ng'atuuse ew'omusawo yenna alabye atya nti oba oliawo gwentuuseeko ayinza okuba siye mutuufu ebiseera ebisinga bw'oba otuuse ew'omusawo weetegereze nnyo ebintu ebitambula kyenjagala ntegeeze kwegamba abatuwuliriza tosobola genda wa musawo ali muzigo talina na kyoto kya jjajja kyokka lubaale mukka atakaaba tafuna naye tekiriiwo naye akugambye nti ddungu ali munda muno ddungu gye buva ne gye bukoma
wa byoto era ddungu ye nannyini byoto bwe yagendanga okuyigga olwakwatanga omunyama gwe yabeeranga ku ttale bwe yasanganga awantu awatali muddo bwe yateekanga ekyoto era embuga ya ddungu ye muwanga bwe yajjanga ng'awasimbawo effumu ng'agamba kino ekyoto musajja wange wannema waanaayoteranga kati osanze tewaliwo kyoto atakugaye nti ddungu agenda kuyiggira ekyo naawe zuukuka obwongo otegeere neddala kiki ekiri wano oba okitegeere bwe kityo bwekikola ki ate era n'omusawo anakukolera ebiseera ebisinga wetegereze nnyo n'enjogera ebiki ebimuvaamu biki byayogera ddala ategeera obujjajja ya jjajja kyazze namwe muyiga okubuuza abasawo nti jjajja kituufu onkoledde naye mukama wange biki byonkoledde buuza kubanga oba ogenzeeyo kuyambibwa mubuuze jjajja byonkoledde naye biki oba okitegedde naye so si kumala gajja nti genda ennaku bwezi ti ate omuntu anakukolera kino nkikubulira nassali nga sikuwekuwekeredde ennaku 3 oba omaze okulaba obubonero ku ekyo kiwasabye ate n'ekiro ekyo kyovuddeyo era obubaka obufuna kubanga bw'oba ozzewo omusawo ojja n'emmandwa teriyo atalina mmandwa kati emmanda zikuwa obubaka ne zigamba lwakuba olumu abamu tebabimanya nti giwabadde toddayo oba mwana wange genda muki mu maaso n'olumu babuleeta naye nga kwegamba bwekusike nnyo oba weetaaga omuntu anaabuvvunula banange ndowooza mukitegedde bulungi nnyo ate ku paati eyo saidi abantu abali eyo first time y'okugenda omusawo yenna wetegereze like bano agambye nti nabakola ki abapangisa jjajja ebyoto tebiriiwo oba biri munda mayumba abantu bakoze ebintu bingi nnyo ebyenjawulo so tusaanidde ddala okwetegereza tusobola okulaba nga tetutuuka ku kituufu natuuka nagamba nti ogenda kusaddaaka omuntu kasita akugamba nti okusaddaaka ekisukka enkoko embuzi endiga todda wa musawo oyo wetulaga mu kitundu ekyokubiri toddawo awo tugenda okulaga mu kitundu ekyokubiri nga tugenda kwogera ku ngeri gye basadda abantu abasawo abatuma abantu abaana nti baagala obugagga agenda kuba tunyonyola ekintu ky'obugagga ekyo kubanga abasinga kibatwala nnyo ku basawo obugagga abantu banoonyeza nnyo munyereko kati oba nga tuvudde mu kuwumulamu naye before omuntu ayinza okulaba omuntu bw'ati nagamba wange kiki ate lasita kimye ekyo dakiika 2 lasita nsanyuse nnyo omukisa guno amanya gange yenze bazono nasebyala mugatta mukyusa nga ndi ku bujjajjange nga mukama wange bwayogedde era ensonga zonna ezisinga zirambise bulungi sijja kumulya mu kirimi nga bwalambise ensonga nange gye ndiko ndi ku nnono za bujjajjange amanya nze Lukyamuzi Lubereeto abasinga mumanyi nga Papadi mundabe mu video nyingi tizote ndabutala ndi muulu mundabe ko mbulango bwe mutieni nkoze bingi naye nze era buli wembeera mbagamba ndi musamize nassa emize gyange emibi wansi nenyimusa emirungi temumanyi kiyitibwa busamize mu abasinga abali eyo olyogera ku busamize nga mutandika tudduka nze nassa emize emibi wansi ekyobusamize tekyawukana n'omuntu okulokoka ebibi nze nassa emize gyange emibi wansi era nenzikiririza mu bujjajjange era bwe nawulidde nga waliyo omukolo gwa jjajjange muwanga naddusa emisinde nze golaba nnyina n'obuvune era mubadde mundaba Facebook biki n'okugulu kwamenyeka naye nagambye sigenda kusubwa mukolo gw'abajjajjange era nga mukama wange bwalambise sinda kyenja kulambika kirala saba kabona ayogedde ebisinga mujja kumpayo story mwemwekka mwongere okakasa abantu bemufaanana nti bannange oba oli awo ekintu kiri bwe kino bwe kiti ntumiddeko nnyo Hasani Nduga Bamweyana Hasani Nduga Bamweyana tumusuubira neno ku mukolo tetunategera mukolo tugenda kubategeeza nga tuyingidde munda wali eri era nga tuvudde mu break sebo mbuze ku katono amanya agange Tamale Lukwago Vincent abasinga mundaba ku Facebook nga engineer kitufu ndi engineer naye nga omukulu ebigambo byayogedde sijja kumulya kirimi ensonga nange zentambuza toyanza nnyo toyanze geba nange ensonga ze nange kati mwendi ensonga ze tutambuza oyali ku kamera gwembuzaayo wali watali
mu buwangwa nanoni wabula bakkirize bukkiriza teyanzege tugenda kumulamu katono nnyo wabula bwe tudda tugenda kuba tuyingira mu ndeeno twongere ate okunyumya okusaddaka abantu bano abantu abali mu kintu kino Ssalongo Nsiko ayongera okunnyonnyola ebizo bingi abantu bebalina empewo kintu kinene nnyo kigazi okusamira kintu kinene nnyo naye agenda tumenyerako weewaawo otukogenda ku musawo ng'olina naye kukozo ki komanyiko jjukira nti ekyatuleese twasinzidde ku bantu bali owali omukyala gwe basindikira omusota n'ebiringa ebyo kyabatiisa nnyo ne kibeewuunyisa naye ababuulidde naye bajjajja be bamukozesa ki bineeno ate nga munange byaliyo kati genda kumulamu tovaako nangaba kusibudde naye ebbaluwa eraga nti ozadde omwana ozadde omwana muwala eraga nti ozadde omulamu naye mulaga okole naye noonye omwamu siwonanga ekyomusulu ogwali omusulu katiko masira ogwali omusulu katiko masira Emera tempesisa bulungi